الإسلام الدين الكناعة وبسلام الدين اتكومي ديزو كوكوسا وبسلام دين ياكوماتيلا دين اتكومي ديزو كوماتيلا وليومكالينا مبتون مواكو نبنين مواكو نوميرا وماتيلا ناكو الله سبحانه وتعالى كابيرا قواد جوفورا من فضل الكناعة مبنون يبير مكوا مكوماتيلا تقامت الكناعة الكناعة الشفاء ودواء مكوماتيلا مليموك ونا ندقارا oyo yenna yenna amatira Allah chamuwadde abeera yejjanjabye abeera afunye eddagala lye yejjanjabye shifau mina adai shajari watamu okuwona okuli mukululunkana n'omulugumu omululu mutunuulira olwaleero entalo eziri ku mirimu gye tukolera entalo eziri mu makampuni entalo eziri mu nsi yonna mululu nosanga olinga ensi yalya mu kifo ky'okuprotectinga ensi n'alumba ensi endala n'ensi endala ayagala gigatta ku ye lwaki ayagala kufuga kutundutundu kunene ayagala kufuga kutundutundu kunene mululu gwe gumutta si kyekyokka shifau min alhumumi wal ahzan yenna abeera yekusizza abeera awonye omulu abeera awonye okunakuwala teyekubagiza amanya alhamdulillah afunye omutwalo n'amatira nago naye abantu beekubagiza ekya neggulo lwakuba nti nno tebekkuza shifau min alkarahiyati walhasad si kyekyokka obeera era owonye alkarahiyati walhasad obeera owonye okusunguwalira abantu buli kaseera okuba nti osirye fesi walhasadi n'ensaalwa allahu akbar hasad ensaalwa ngaetumazeewo lwamutekkusa gundi lwaki aliwano ati wali abasajja abalina abakyala abasukka mu omu nga bakyala bannamba bbiri abaana be bebagagga bebafumbirwa bwene batandika kati lwaki abaali bebagagga wala lwaki abaali bebere lwaki question ezitandika wayi wamutekkusa ninga gamba lwaki oli alina amaduuka asatu mu kibuga nze kyalina mudaalamu owino neyebuuza hasadi esala nebutta kyekivaako kweruga kyekivaako okukola shiriki kuleeta malogo ne batasanyawo shiriki ne batasanyawo famire yonna ne bagiteeka ku bunkenke wa adamu lkanaa kati yenna yenna allah gwawadde kanaa mwana wattu ebyo byonna byonna abeera abiwonye si kyekyokka shifau min annahabi lamwal walitidai ala lmumtakat si kyekyokka omuntu yenna yenna allah gwawadde kanaa abeera awonye nahabi okunyaga emaali y'abantu subhanallah buli ali wano buli omu amanyi ujajja sente wallahi buli omu amanyi jajja sente ze era oli agamba nze kasita nyingira ekibuga sifayo sente zifunye ekyoba ti kiri nti nfunye sente naye ngaolwo obbye bantu lira mukwano gwange yava mu kugula engoye mwowino nagamba murushidi paka mungu wananzita nga sizeemu kuyingira katale k'owino ne mugamba ekikulayiza ekyo kyekyali yajja okugula empale n'amala okugula empale bulungi nnyo mitwalo esatu bakkanyiza n'agiwa omwana agizinge bamuyina engeri gye muzikyendisa bamuwa empale okutuuka ewaka nga bamuwaddeko kigoye kyakugulu kumu naye nga bakikuguzisa emitwalo